amapali okulunda obumyobwo mwe muva ssente n'ogagawala eno yesawo bannange eno yesawo eno sawo Uganda yesawo bannange eno yesawo kyetwengatte eno yesawo tulwanyise omwavu eno yesawo tulwanyise endwadde eno yesawo eno yesawo Investor Kateba tweyanzisa nnyonnyonnyo otuwonyeza bingi netubadde twetaaga ezo sukulu fizi looni ozitaddewo okwewola okutereka ssente zaffe obulimi n'obuluuzi nabyo tobirese n'omusawo buli kimu kisoboka Investor weebale yesawo bannange eno yesawo eno sawo Uganda yesawo bannange eno yesawo kyetwengatte eno yesawo tulwanyise omwavu eno yesawo tulwanyise endwadde eno yesawo bannange eno yesawo abadde akabaawo obwavu bulope musawo sawo eno temanyi bwavu ate era temanyi ndwadde Investor weebale laba otujje mbwavu oleese enkulaakulana oyigiriza okusoma abalimi obatumbudde ate era oleese eddagala emirimu nakyo kigaba eno sawo Uganda byekoze tebisingike eno yesawo bannange eno yesawo eno sawo Uganda yesawo bannange eno yesawo kyetwengatte eno yesawo tulwanyise omwavu eno yesawo tulwanyise endwadde eno yesawo eno yesawo Investor weebale eno yesawo tuwadde emirimu eno yesawo oyigiriza okulima eno yesawo abalimi obannange eno yesawo sukulu fizi looni eno yesawo nazo zitaddewo eno yesawo byonna mu sawo eno yesawo sawo Uganda eno yesawo sawo Uganda so basema nabanyo mwe nabatulaba twebaza mukama nga ba Central tubadde leero ennaku z'omwezi 23 nga bali bagula shares badde baze kwetwala kasente nga bolaba twebaza mukama bazze mu bungi tubaddeyo ku ssente ate tulonkinga n'okukola factory egenda kukola eddagala ly'amannyo mwe nabali abatulaba tubagaluza obuwanguzi tuplaninze bulungi tutensiza bulungi nga buli LC tulina okutuusaayo ku leeti ya Clear Plus naffe nga ba shareholders bananyini kitongole tusobola okutambula mu bulamu bweyagaza mukaba mpeera omukisa bwena batulaba twatandikidde Mbale tubadde Fort Potro tubadde Mbalala namwe mwena baguleeta Masaka tujja wiiki ejja mukaba mpeera omukisa yegatte ku sawa Uganda dwanisa obwavu tunonye ebitugatta sebyo ebitwawula ffenna bwe tukolera wamu tusobola kutambula mu bulamu bweyagaza mukaba mpeera ssente